Ssekkaliri eritaggwa ku mwoyo lirwa ddaaki ne litunda ekiwanga. Bassebo ne bannyabo, Mukuba Lwokyo Kirimambule yajja eddondiro mu kyogero. Nzizeewo wano kubanga saagala na kwogera nnyo, saagala kwogera nnyo bassebo ne bannyabo, saagala kwogera nnyo. Eno ensonga teriimu bya kwebuzaabuza, teriimu bya kuyisa budde, bino byetaaga owuliriza okuluŋŋame. Saagala obe nga eyalidde enkulungutanya ate okulunguta naye nga omutabaazi eyanyaza amagi ku nsonga nga zino, oba okulungutana nga emmese eruma omutwalo, wama n'okwekutera nga jja eŋŋombe ku mabega. Bino kaliro osooka obiwulirize. Omuti guno gwe nkuleetedde olwaleero gwe guno omuti Ssekabaka Nakibinge omulwanya mmuli, eh? Omulwanya mmuli gwe yawummulizaako ddala emmuli ze bwe yali agenda okugoberera Kibuuka Omumbaale okuva ewa kitaawe Wannema. Naye olwaleero Obwakabaka bwa Buganda n'okumanya ebyafaayo ebingi bwe biti omuti guno bye gulina, bakama baffe tebafuddeeyo okulaba nti omuti guno baguteekako olubugirizo gubeerewo nga gwankomeredde nga lubaale wa Nabuzaana, gubeere ogw'omukomera, gubeewo. Abayizi babasomesa ebyafaayo bingi ebya Napoleon Bonaparte, basoma ku musajja Hitler, basoma ebyafaayo ebya Shaka Zulu, basoma ebyafaayo bingi nnyo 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 ebya Koikoi ne Khoisan, naye ebyafaayo ebibakwatako obutereevu abasomesa tebabibasomesa. Era abayizi abayizi bamanya nnyo ebintu by'ensi ezituliraanye, naye guno omuti senga gwali gufuuliddwa ekyobulambuzi, gavumenti yaffe eya Buganda eya Ssaabasajja, minisita atwala ebyobuwangwa n'ennono, guno omuti mwatwalako ko akadde ne mugunoonya. Kyeki kye nabagambye bwe nabadde ku kijja kya Katikkiro Kisombose, yali Katikkiro wa Kabaka Muteesa asooka, ne ŋŋamba nti bwe nnaawandiika ebbaluwa ngiweereze Katikkiro Charles Peter Mayiga oba ow'ebyobuwangwa, tejja kumutuukako, bajja kugiyuza bagiteeke mu kasero. Nali nkirabyeko, waliwo olugero olugamba nti nali nkirabye eva ku mumwa gwa nsawo. Ate yali alumiddwa omusota, bw'alengera omunya adduka, balowooza musota. Kakati ekyo bwe kimala okutuukako n'okitegeera nekikutebenkerera ddala mu birowoozo, manya nti omulwanirizi wa Buganda oli omu ggwe, era wooli awo. Buganda tekolebwa bantu bali Mmengo bokka, ekyo nakyo kankisangule mu birowoozo byammwe. Abamu balina endowooza nti Buganda eri Mmengo, kikyamu. Buganda eri mu mutima gwo ggwe omwana wa Buganda. Era Bobi Wine bwe yayimba akayimba n'agamba kikakatako ggwe omwana wa Buganda nti buli wooli wonna okiikirira Buganda yaffe. Otegedde ensonga eyo? N'olwekyo kakasa buli wookola kyokola kiyamba Buganda oba kigiza mabega, kigikuumira ku ntikko oba kigijjayo. Ke kali ke nagambye nti musazeewo ekintu ky'okugamba nti nno tuzza Buganda ku ntikko, okuggyako nga mulina ekigendererwa eky'okusooka mugisuule ate mulwane mwefuule abagizaayo. Kikyamu, kikyamu. Guno omuti muganda wange njagala ogusike bagulabe bulungi. Omuti guno gumazeewo emyaka 470 n'omusobyo, emyaka 470 n'omusobyo. Kabaka Nakibinge yaliwo mu 1824 okutuuka mu 1850 n'ekintu. Kabaka Nakibinge yali agenda Essese, yayitira wano Ebusi. Wano waaliwo ekibira, waaliwo omusajja yali ayitibwa Nakiiso Wanda. Nakiiso Wanda wa Kasimba. Nakiiso Wanda yali kigambibwa yali ali mu kutema emiti egy'okubajja eryato lye eryali liyitibwa Nakawungu. Eryali liyitibwa Nakawungu lyaliwo ng'alirina, naye weewaawo lyali likaddiye, ng'ayagala afune eryato eddala eppya lyanazzaawo. Era bw'atyo Kabaka Nakibinge bwe yatuuka ku kizinga kino Busi, n'awulira embazzi nga zikaabira mu kibira. Kabaka Nakibinge kyeyava ajja n'emmuli ze. Kabaka Nakibinge yali mutabaazi era yali mulwanyi. Mukyala we Nannono ow'ebbumbu ye yamusongoleranga emmuli ze yalwanyisanga Abaganda, ne bamutuuma Nakibinge omulwanya mmuli olw'okulwana ng'alwanyisa emmuli ezo. Bwe yali alwana n'Abanyolo, olutabaalo bwe lwatuuka ng'emmuli zimuwedde, nga amafumu gamuweddeko, mukyala we n'ayolesa obuzira, Nannono ow'ebbumbu N'amusongoleranga emmuli n'alwana naye olutalo nga lukaayira lukaayira. Yatuuka ekiseera abantu ne bamuwa amagezi agende Ssese, ku kizinga Ssese, agoberere oba anone omusajja omuzira ennyo Kyobe ky'Omubazzi Ssekakozi, mutabani wa Wannema. Naye Kabaka Nakibinge bwe yali atambula mu lugendo luno, n'awulira omusajja atema ng'embazzi ekaaba ekaabira mu kibira, ne yeesolosa ekibira n'asangayo omusajja ayitibwa Nakiso Wanda nga ali mu kubajja miti. Wano ekibira kyali wano, kati emmuli aziteeka wano, ayita owange, owange, oweeyo, oweeyo, akoowoola ko Nakiso Wanda nti nze wuuyo mukama wange, mbadde ndi mu kubajja liito lyato, mbadde ntema miti gya kubajja lyato, eryato lyange likaddiye. Eh? Nakibinge n'amugamba, ntwala ew'omusajja omuzira gwempulira ali ewa Wannema, mwagala bamundagiridde, mugoberere munone mukimye. Bw'atyo Nakiso Wanda ow'Akasimba n'amuteeka mu lyato lye eriyitibwa Nakawungu, n'amuwungula n'amutwala Ezzinga. Era bwe yatuuka eyo Ezzinga, mutabani we eyali ayitibwa Buyondo n'amuweerawo n'effumu, era effumu eryo tujja kulyebaza. Mu Abakasimba tubeebaza nnyo, buli eyeddira Akasimba wano tukwebaza nnyo, kubanga taba kuba jjajjammwe ne mutabani we oli eyamuwa effumu lye lyayamba okuzuula enjole ya Nakibinge bwe yali agudde mu bunnya. Effumu eryo bali baliyita kawawa, era Mulondo bwe yali obwakabaka oluvannyuma n'atongoza Abakasimba nga abaweesa abakulu, n'addira Buyondo eyali ayitibwa Buyondo n'amuwa ekyalo Kibuga mu Butambala, n'amukyusa n'erinnya, n'amugamba okuva nolwaliro ojja kuyitibwa nga Walukagga, amakulu nti gojja okukagga, okukagga kwe kuweesa, gw'onookagganga ebiweeso byange bye neetaaga. Erinnya Walukagga kwe kuyingira mu baaki, mu Bakasimba. Teyali Walukagga, yatandikira ku oyo Buyondo, okusooka yali ayitibwa Buyondo. Naye omuti guno mukulu nnyo, ddamu ogusike bagulabe. Guno gwe muti ogusangibwa ku kizinga Bussi, Kabaka Nakibinge kwe yawumuliza emmulize naye emyaka 470 n'omusobyo. Kati guguno laba weguli, gugenda kuggwawo. Laba guguno, tewaliwo kabonero konna kalaga nti waali wateekeddwawo oba olukomera olukuuma. Banange, tukuuma bya buwangwa ki nga bino byo bigenda ebyebyafaayo ennyo? Abaana bali mu Kyaddondo abasoma history, musoma ebyafaayo, ogwo omuti wali oguwuliddeko? Guli wano Busi, mu ggombolola y'e Busi, mu muluka gw'e Busi, era kisigala kiri wano ku Busi, ku bizinga Busi, mu ssaza ly'e Busiro. Tuwulira ennaku, tuwulira ennyiike ng'abalwanyiriza era abataakiriza, abataakiriza ebyobuwangwa, naye kasita omuti ngubalaze guguno. Eh, manyi bagamba nti omubisi si mussi, ate akyogerako si yakiyita, akyogerako si yakireeta, omukazi omunafu tayita njala kugwa. Nze mbyogedde, omanyi nze munnabusiro, bwe nfa nga banfunya, omufu taluma. Mweraba.